Gwa Masengere abateesa we bali wano Honorable Moses Wagaba Kabusu, Honorable Robert Kasule Sebunya, kaningeze wa Honorable Charles Rwomushana. Katonda wa kisa. Mukulu Busoolwa nali nsoma mu Bible. Nze Katonda wa bajjajja mu. Siko kiri? Yes. Nze Katonda wa bajjajja mu. Tagamba nze Katonda wa bakitammwe. So the most important link bajjajja ffe. Now ensi tesobola kubaawo nga tewuliriza bajjajja. Nga tekola tewuliriza bajjajja. Ensi yonna etawuliriza bajjajja because gwe wooli olw'okuba nti jjajjawo yakola ekituufu. Yakola ekituufu. Yabaawo ate n'akola ekituufu. Kyova olaba wooli. Bw'oba weeyanjula mu mwina kiti omuti omutuba ekika omutuba esiga. Yes, very good. So ozimbibwa. So ntoli singa teyakola kati your grandfather singa teyakola kituufu singa toliiwo. Kitaawo teyandabaddewo naawe singa toliiwo. Kakati ekisa society yaffe abavubuka tebawuliriza ba elder. One tetuyina na elder woku ne elder naye ate waliwo engeri gy'alina okweyisa society emuwulire. But above all mulimu gw'abavubuka okuwuliriza ba elder because ba elder be bamanyi bajjajja kye baalekanaga kino temukikolanga kino temukikolanga. Ensi etayina kigambo mwana gwe n'owulira. Mwana gwe n'oyimira muno okoze iki nkoze iki n'owuliriza ensi eggwawo. But bwate mwagala kuwulira mujja kuwulira kifuba. Wakati ku mulama gw'oleese ekigambo demokrasiya kye bayita demokrasiya nkola y'abagunjufu nnyo ey'okugamba nti mpangudde nenzija nenkuyozaayoza okkiriza nenzikiriza ate nenzija nenkuyozaayoza ey'okugamba nti n'akalulu tekandibaddewo n'akakuuma. Mwena mwagala kumanya abantu baagalaani mugende naye. Eyo nkola ya kigunjufu nnyo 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 nnyo. Wenyingira mu CA Constituent Assembly nasangayo abasajja nga Prince nga Kimera omugenzi Kimera Masaka. Yes, be bakadde abalina integrity nti ekigambo kyayogedde kyagenderako. nga takola busanyusa. Nalabanga abasajja nga Banabudere ne webuuza lwaki Nabudere si mugagga nnyo. Naye nga Nabudere alemeddeko ng'olaba enamba yaabwe entono mu CA naye nga balemeddeko. Ate ng'ebiseera ebingi omugenzi Kakyama nga opakabulo baabuuza ate nga obusente butono. Yes, nga nakano baabuuza opakabulo baabuuza but Adoniya tebeerondwa bujjukira that there was integrity. So gye bayita demokrasiya. Demokrasiya ogizimbira ku integrity. Now tosobola kuzimba demokrasiya ku buyayi. Actually waliwo abatali mu demokrasi gunmen banabe mundu. They can't be Democrats. So you can't say Mukulu Museveni is a Democrat. Ayinza okulwana ayinza okufuba abeere Democrat but he is not a Democrat. Naturally no, because he is a resistor nga bwakugambye am a resistor. But so ekyo kimu okubiri is a revolutionary. Kati nga Fidel Castro tasobola kubeera demokrasiya because for him is a revolutionary. Now then umulala yemuyayi. Umulala yemuyayi. Umuyayi tayinza kubeera Democrat. Kakati bano balimu okulima nti basobola okuzimba omusimbi gwa demokrasiya because it's not in them. It's not in them kubeera kulimba. But bayinza okukyagala ne bakikolerera babeere kyo. But adapt. Yes, Now ekisookerako kino eno kibiina kye bakozesa tekyali kyabwe. Kyali kya Mukulu Kibalama. Yes. Ne bakifuna.
ekigambo okufuna kitegeeza ki? Ba- ba- Because you Acquire. see, you can't get, Acquire. you can't acquire epate. Awo otandikira okufuna ekizibu. Sobola kubaawo ne ngamba nze I can go and acquire FDC. They don't acquire. You belong to. Olina okubeera mu kibiina nekikoona batoga nti ffe tubadde wano naye katwafunye ekibiina hawo. Mutondawo. Mwina kutondawo. Either mulina okutondawo o mubeera b'ekibiina ekyo ne mufuuka abakulembeze baakyo.